abantu babiri bafiire mu kabenje akagodde ku kyalo byafule na kisunga mu disitulikiti y'Mukono. Bano batomeddwa emmotoka ekika kya benzi ng'afudde kuliko Lawrence Zimutango n'ali wabyokwenda ku kyalo ne Kibomi Margaret omusawo ku kyalo kiseeta Nazigo. Bano emmotoka ye batomeredde baali bava kulima nga batambulira ku bodaboda namba UDQ 069. Yo bano badde byafula bava mu nnimiro bakusanga mukulu baagala bo wenyini baagala bo bo bavire watu bavirire kufa bo kibanda kitwala kasasire n'emikomenye bosa. Abatusi bagamba nti emmotoka eno bali ku misinde weremeddwa omugoba wayo. Abatusi bagamba nti emmotoka zisusse okudduka ne basaba poliisi ebiriko okubayamba. Police is in the Jamirambo. Nigitual book of Kibiwak to Matose. Okokiya Mafuku, Rokurangayo, Okuka, good of Zibo. Police say today. They were fired at the Okuka Sawa Bidi. But today, bring them to Basil. The police are saying, no, no, Kungana. Say, no, I said, let's go to you. Let's go to you. Nakamenya kalaka gude e matuga wano omuyizi w'essipiruno n'alima abadde adda kusimirwa afunidde ebisago ebyamaanyi ono adusiddwa mu kalwaliro akajokizikira kliniki akasangibwa matuga ng'afunye obuvune ku mutwe okumenyeka omukono n'amagulu okusinziira ku mukumbi amagumba Joseph Kayongo. Afunye injali ezi ku mutwe ku magulu gombi wansi n'omukono gwa kkono gumenyese. Wabadde omusirikale w'amagye okuva e Bombo Meja Sande Bisegusi abadde atambulira ku sipooti atwaliddwa mu ddwaliro ly'amagye Bombo nga akutuse omugongo. Abatuuze mu kitundu kye bategeeza nti oluguudo luno lufuuse kati olw'okuba nti lufunda nnyo. David Musisi ne Sharif Sebunye bakusakidde guli eno Rwabukedde TV1.